n'abaramusia mwena basebo n'abanyabo na mnonga abantu bitu abari kuturu muri district za Sembabule, Kiryandongo, Kiboga, Owitu, Gomba hamwe na Nakasongola. Erizoba nijagamba ansonga nkuru munonga binjo muri mwe eyindebire muri gambaho ebirebi enshonga yitaka ebirebi nimbareba mutandikire gamba abutari buringaniza bwa government ya Museveni obushuma bwitaka ukwasire ahansi na eko ebindi kambigambo mu Uganda banange okumala ebbanga dene muze mulaba ekibataka n'okunyigirizibwa n'obutali bwenkanya biri mu Northern Uganda biri apa mulabye mukono basengudde abantu n'ebitundu ebirala ate naddala wano mu Buganda kisukka kuba bamanyi okusengula abantu kyalo kiramba ne baba senguzawo n'abafu baabwe. Ensonga eno bangi kummwe muze mugiraba naye nga balaba gamba tekisobola kuntuukako kubanga nze ffe tuli mu kintu bangi nga mulowooza mwe muli mu kintu naye nga bwe tuze tubagamba nti tewali ali safe okujjako ffe nanga tuli safe. Bangi mutandise okyogerako mbalaba ku TikTok olina ajja n'agamba basengudde abantu baffe omuntu n'owulaba nga bagobye omuntu amaze kutaka emyaka 2, 3, 4 ne babagobawo obugobi kubanga balina connection n'abo bali mu buyinza ayina oluganda kwabo bali mu buyinza ayina influence mu magye n'ebifaanana bwe bityo ate nga ne bwe mugenda mu kooti temufuna bwenkanya kuba abalomuzi bali compromised ba RDC tebabayambye n'ebirala bwe bityo. So njagala mumanye nti tewali ali safe wabula kino kisobola okuggwawo singa tukyusa obukulembeze ne tufuna obukulembeze obuwa amazima ekitiibwa obukulembeze obusaamu abantu ekitiibwa obukulembeze obw'obwenkanya. So baganda bange bye bino betulwanirira era tulwanira Uganda erimu fairness buli omu nga akake kabakake buli omu nga yeyagalira mu nsi ye nga bwe tuze tubagamba baganda bange nobody is safe until all of us are safe. So mwena mutwegatteko tukyuse Uganda tusobole ogyeyagaliramu kuba ne bw'oba oyogera olulimi lwe lumu nabo tekigenda kukutaasa bwe baba baagala ekikyo ne baba baagala kitwala mu butali bwenkanya. So tusitukire wamu baganda bange twerwaneko tukyuse ensi yaffe tusobole okweyagalira mu nsi yaffe ffenna no matter the tribe no matter the language we speak. Mwebale munonga kumpuliriza tuhanga balindi.